Nazi kuno nga bagamba nti omwana takula wali muzadde we oba oli awo olwaleero oba ennaku 2 ezaayise kyatuukiridde oluvanyuma lw'akatambi ke twalabye ennaku nga 2 emabega nga kabungeesebwa ku mutimbagano gwa TikTok ak'omukulu omusanyusa wammwe omugasigasi w'obutambi obubanyumirwa Rango Ug. Amanyo omwana soda tuli ku Export TV online platform subscribing o sharing. Makadde bafaba info trust ogwabwe gwa mataka bagula batunda. Balina ba lawyers bayinza okuwa ne bawoza ku nsonga z'ettaka zonna zolina issues byapa biki. Bagaba amagezi agekusa ku by'ettaka. Balina enkola gye bayita ba boss lady gye basavinga akasente ne bamala ne bakabawanga wayisewo omwaka mulamba nga bataddemu amagoba. So ba boss ladies mu ba inboxing enamba zaabwe ziri awo wansi. Olunaku lwaleero gwendi naye ye taata azaala omukulu Rango Ug. Wano mu Buganda tugamba lubaale w'omulamu tasamirirwa. Taata nsanso okulaba. Nange bwentyo nsanso okusanga. Mbuuliza kuba kulaba. Nanga banda muliyo mutya nno. Nsanso balaba. Nsanso okumpuliriza. Taata omanyi Oluganda olukuba bulungi nkuwulira. Oluganda kugamba ndumanyidde ddala bulungi. Taata oli muyaaye nno. Si muyaaye. Bayita bayaaye abamanyi ennyo. Mu Buganda nduddemu nnyo. Mazeemu ebbanga. Taata amannya go gwange. Amannya gange nze Rajab Ramadan. 2 gokka ago. Bwe gatyo. Tolina ge bayita nti eri ekika. Kugamba engeri gye tuli nti twava walako. Nkozesa amannya 2 ago bwe gatyo. Kyetaagisa otubuulirako gye mwaveeyo oba? Kiba kisoboka nsobola okubabuulirako. Alhamdulillah. Kubanga ye mu kujja wano jjajjange yasooka okujja eno. Yava mu bizinga by'e Pemba. Nayitire Kenya, huyo Mombasa, n'avaayo najja nayingira mu Uganda. Mu mwaka nno jadda mu 1996 we yayingirira mu Uganda wano. Olwo atuukira wa? Yatuukira wano Kampala. Era basooka okuzimba akayumba akabeerenga wano mu Kampala wano. Kebayitanga akakapere. Ye jjajja olwo. Ate Kampala kazimba. Olunavaawo nakkirira n'agenda ebusoga eyo gye yasinziira n'awasa omukyala we n'amuzaalamu abaana bawerako nga ne taata mwali. Naawe gye bakuzaalira? Naye gye banzaalira. Busoga sayidi ki? Bayitayo district Kaliro. Mbalamogi Gombolela Namwiwa. Awo ngamba afunvuwe oba ngamba ndya? Afunvuwe kyazinga y'omwoyo. Waliwo kyempulira nti mulina 2, mulina ono w'Ebugembe. Tulina oyo w'Ebugembe n'Ezibondo. Naye ng'era enjawulo y'enfaanana. Omutuufu yaani taata ate gwe oli muntu mukulu oba osobola twawulira? Kugamba bw'oba ogenze mu ngeri entuufu Obwazibondo bwe bwali badde obusaano okukola ki? Okutwala obwakyabazimba. Naye ebintu engeri gye byatambula bwe bityo. Natuukako eyo Kaliro ne baŋŋamba muno otakoba ku kyabazingawo eno tulina owaife. Naye kakati ebyo twabisangulamu. Muli bakambwe taata. Ebyo twabivwako. Bannaaye ensonga lwaki tutandikidde wala naye nga taata ye mukulu azaala Rango Ug. Ffe tumumanye nga Rango Ug. Bwe wamuzaala amannya amutuuma mannya ki? Omanyi amannya gano buli omu abako n'engeri gy'alabamu nti jjajja okufunamu engeri eyo okufunamu naddala bino ebyenfuna. Naye nga ye amannya amatuufu nze ge namuwa ye Fahad Shariboko. Era nga n'okusaala. Yabadde asaala. Naye ekyenviiri kino ekyatuuka era yasigala kyajja mu muzikiti. Yasigala ajja mu muzikiti naye nga buli lwajja mugamba ekintu kimusalako enviiri n'agaana. Paka lwe nawulira nti kintamye ne ngamba kankozesa obuyinza bwange ng'omuzadde. Ne ndagira bamukwate kifuba bamusaleko enviiri ezo. Kugamba bataddewo embeera ne nga we twalabye akatambi nga bamuvumbagatidde. Kyekyo kyennyini ne bazisala. Nze iwesize kyavuga binaku zino babeera n'egganga zaabwe. Naye ate munnange muzaddewo abamuzaddewo. Nze tondaba obukadde nolowooza nti oba amaanyi sirina. Tannema buli wangamba nti kumukuba mukwata ne mukuba. Kati ali smart. Ali smart.
ebyo byonna kati bivuddewo ate nabadde njagala bamusalire ddala kawala atake nnyini nze wabadde okubya ennyo ssebo oyo omusajja mututumufu nnyo tumumanyidde ero baliyita swaga neno mu kibuga swaga naye ate kwegamba eri ewaffe eryo liba terikola ero likola ku mirimu gye naye ne mu kika liba tebikola sibyagalira ddala omwana ye taakuleko n'agamba nze kino kyenjagala ye ne yeetongola n'agamba nti nange nze yeetegerera mmala kuvaawo naye nga nkyaliwo alina okukola kyenjagala alinga myaka emeka kati alina emyaka 27 Rango nno naakuze era nja munoonyaako mugambe ssebo okuze omusajja oyo gwe mwakute ne muvumbagatira ne mukuba ekigwo yoyo kuva kaliro ze kusala nviiri tozaagalira sizaagalira ddala atwaze kwegamba atwale ekitiibwa kyawaka ekyekika kuva dda baganda babalamuganda egwalaba nti alina enviiri ngezo yabadde nazo yekka abadde atera okugjako eyo ku kyalo ngajjeyo nazo ngajja nazo nemugamba munange enviiri zijjeeko nga takkiriza swaga paka wenagana neŋŋamba bino nno byagalamu ekifuba n'oliyoola kati nakoze ekifuba ndabe ki kyanaakolawo nazo sala era zavuddeko ku mutwe era zavuddeko ate anaazizzaako mubuuzaako tulabe bwalemerako nga naziri nzijjako noolwo zasigako nga zonna nzijjako bazigirako ddala ebintu byakola obimanyi embirabako oluusi abandagako obugundigundi obwo bwagiragira obwo alina obutambi bwatematema n'agatta n'akwogeza kyotayogedde ebyo mbiraba ku gundi okwo omwana gwe yamuyigiriza okuwaayiriza alina obuntu bwatematema ago magezi ge anti nawe omanya abavuuka we bali kwegamba walaba nti kino kimuyisaawo kyalina okukola atema kuva ku Museveni n'atema ate katusabe naye takutemamu atajja kukandemamu anti nze ammanyi nekamutanda ekikulu kya byonna abaana bange bonna bantya bamanyi sigenda togoka nkaluba ndi muka wakakutemeramu eyamwalula ebeesi ate n'okumuteekako baganda be bennyini ne bamunkwatira ne bamusembeza ne bamundeetera paka oyogera kino n'akatema n'akubuuza kino n'oddamu kino kirala nnyo nga yaali eryesse balina n'atemera obuntu bwe ku ssimu obwo bumufudde obw'enjawulo mu ggwanga Uganda bwe bumufudde bwanjawulo ate kwegamba bw'aba nti kyakola si kyakuwaayiriza awaayirizaamu nko akatonotono awaayirizaamu kwegamba olaba kwegamba wabaawo nawagamba nti omusango bw'oba nti ki nolaba nti wano bwenimbamu kano mpitawo oba omusango nsinga omusango olimbamuko tekikontana naddi olimbamuko era lazima noyitawo anti oba onoonya kuyitawo omukulu eswaga walijjeeko ku mutwe ndowooza kati omutwalako na mukyalo balabe mutabani wa gundi yateredde kati akuweesa ekitiibwa butereevu era njagala tugendeko ne mukyalo tutambuleko fena abadde ajja mukyalo naye nga kwegamba n'okusembera waali nga saagala akuswaza nga ndaba mpulira nga kimpisa bubi okumanya kibadde kimpisa bubi nali nsazeewo okumukyawa nga ne bw'aba mpadde ki nga saagala nakikwatako olaba yampa essimu olaba akasimu kenkozesa okalaba yangulire essimu empya gyeringireseeyo nga saagala nagikwatako neŋŋamba kankozesa akanga kakadde kati ogenda kuddamu ogikozesa kati ngenda gikozesa naye n'essimu ewulira bulungi taata nnyo aba ogirabye essimu obukyayinga olina bungi ku nviiri muganda wange nga saagalira ddala ate obanga n'okumutunulako obutunuzibwe nti nga saagala taata njagala owa abavubuka amagezi abali mu mbeera nga ye bweti abatuuka obbakaabya abazadde baffe amaziga gye mubeera abavubuka amagezi gembawa muzaddewo kintu kikulu nnyo bw'aba akugambye ekintu okujjako ng'akugambye nti genda obbe ekyo gaana naye bwe kiba nti kintu kirungi
kikole kubanga omusajja yayimba n'agamba nti omuzadde Katonda wa ku nsi taba kubeerawo singa tetuliiwo nate eri abazadde abakisussa n'akutuma ekintu naye nga mubutuufu omulembe gulinga oguyiseeko gyakutwala sirina bbe tuliŋŋanya kugamba nedda taata ekyo nga kya mirembe gyammwe egyedda guno omulembe gwe tulimu kisinziira ku bintu by'abakugamba naye bwe kiba nti kyakugamba kiraga obugunjufu mu bantu banno kikole kubanga yaba akiraba nti kino bw'ona okikola at least ojja kumuweesa ekitiibwa naawe mwenyini ojja kusigala ng'olina ekitiibwa pozi taata tetuyinza kuleka kuddayo nga kino tukyogeddeko ensangi zino waliwo ebigenda mu maaso mu ggwanga okuli ebisiyaga bifuuse be baana baliwo olowooza ensi yaffe eyawaba abakulembeze bannaddiini mu abatakoze gwammwe oba abaana be mwayola be batalina magezi ekintu ekyo nze ku lwange nkirowooza bwe nti gavumenti yaffe eno ennungi gye tulimu erina okuvaayo ekintu ekyo ekikwata eddala n'amaanyi mangi nnyo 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 kubanga keneeregezaamu akatono bwe kati ensi yaffe eweddewo kyejja okuggwerawo kiri bwe kiti kuba banadda mu bintu ng'ebyo banaazaalawa ani anaazaala abo batozaala olwo omuntu bwafa oyo aba agendedde ddala butadda kasaaba nga yawasa bwe bafaananya obutonde webale nnyo bombi bajja kufa nga tebalina kye baleseewo kale gavumenti erina okwongeramu amaanyi ku kintu ekyo ate mmwe nga bannaddiini obammwe temusuddeyo gwannagamba namu tugezaako nnyo kwegamba era kati yenjiri gye tubuulira buli wamu buli we tutuuka kuba mu masomero ogenda olya mu masomero kiyitiridde ate naddala bannange amasomero gasinga ago mabi nnyo gayigiriza abantu twali tumanye edda gayambangako nti omwana omuwala yasomanga n'amalako nga teri amutaataaganyiza ng'embuto tewali anti kati ebyokugezesa bingi aba ayagala agezesa alabe kirwaki bakano kiba bwe kiti ng'ate talina ajja kukola ki kivaamu nga bakola ebyo ebireeta obuzibu kale tusaba gavumenti etuyambe tuyambagane ffenna ne banaddiini bonna tukole ekintu eki eno mu kibuga biyitirivu mu kyalo yo kale ddala kyo kituufu alina kwenyweza kubanga tebibeeredde ebibi omanyi omuzungu yakola ekintu sente kintu kibi nnyo anti bigenda na sente ye Lwanga alina mwana munne gwe yali akulaze batakulaga tannaba emyaka nga tegigigize era bulijjo omugamba olaba muto we yakulagadde omwana era naye tannaba ekyo yensonga mugamba agamba nkyanoonya onze oba onoonya kale noonya kuba saagala mupapya nnyo nazi kuno nga batufunira nga balaba oganye nga akatumuwe lwaki tomufunira nga nkwadde muwala wa zinunula wuuyo twala waye bakola b'ennaku zino bazibu kubanga kati okufuna omuntu bwe mufaananya endowooza kizibu kati abasinga bonna bafa kintu eki byanfuna taata tugenda sibula naye nkusaba onneebaliza abawagizi abawagidde Rango Ug kuba kati musajja wanjawulo mu ggwanga tumumanyi lwakuba alina abawagizi byakola tubinyumira njagala oba nneebalize ate oba nsiibuulire mu lulimi lwonna lw'oyagala kwegamba awo kankyuseemu ku lulimi katono nnyo kanjogere ndowooza mu lwange lwennyini otumule abahigizi ba Isumu namwe n'abahigizi ba Rango ne beyanzirye ino mwebale kyemukolere oba kyemukola mbasaba temwatoolanga okwo mumwongere asobole n'okuba nti amanyikana okusinga kunaaho era mumpeesa ery'emuuku ekitiibwa omu ngeri y'enjawulo kuba nze mbeeti maite nga nsobola okutuuka ku haina okubona nti ze namumbonaku ku madoboozi okundi mumbonaku nga muli kuwulira eddoboozi lyange ngeno we mumbonaku
aye kinyonye lino lwa Rango ate ng'ebyo byonna ate ekisingira okunsanyusa ino nze okutuuka kuba tinandisobole kutumulako okujja muli aye mbeere gye twatuukiremu nemukako okole kintu niba kimukozesa olw'empaka kyokoluvannyuma nako bati ate nonsalireho nyikiriirye kati nzirayo ekaliro nga ndi musanyufu nnyo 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 nyekaliro simu zino ezaseereza gyeziri nnyingi gyeziri taata nedda gyeziri mpitirivu ate olaba noono Rango ajjayo naye buli lwajjako egamba oyinza okulaba layini y'abavubuka nga bamugoberera nga bamutegeera newuunya n'okwewuunya isitize simu zaatuuka dda kyegali bamumanyi nnyo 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 mbadde mayeze komaano mu kibuga gyeziri era kati ne kukyala akatambi ndooza katuuse dda olaba bakaweerezza katuuse alhamdulillah bakadde baffe aba El Shaddai Money Service International batambuza essente zeetolo za Uganda n'ensi yonna amakanda gaabwe gali South Africa aba inboxing enamba zaabwe ziri awo wansi bakolera transaction ez'omulembe ennyo tukoze nabo ebbanga ddene kitegeeza beesigwa oba oliwa ssente zo bagenda zitambuza nga bw'ozaagala taata nze njagala kwerekereza weewaawo amina nsanyuse nnyo basawo ne banyawo tubadde ne taata wa Rango Ug eyatuusizaako mutabaniwe ekikolwa eky'okumusazaako enviri ku mpaka enviri abavuka baba baagala dread tomanyi kye wamutuusizaako naye Mukama Katonda abatukuumire tubaagala nnyo. Export TV to the world.